Mu mwezi ogwokuna omwaka oguwedde twakulaga omusajja emubende yagombebwamu obwala oluvannyuma lw'okwokya mutabani we ng'amulanga kubeera na nvunza. Yamaze okuntundula envunza n'anjokya n'ankuba emiggo. Kibadde kivunaanibwa nti kyakumwokya kubuuka ebuvuli eryamubabu tesaatege nti yadde eriwugu. Twakulagako n'omukyala agambibwa okuba nga yatugibwa n'ebbujje lye emirambo gyabwe ne gisuulibwa mu ttale mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde. Gino gye gimu ku misango egyekuusa ku butabanguko mu maka nga mu myezi omukaaga egiyise emisango egiwera 655 gye gyaloopebwa. Abaana baffe basobezebwako nga bakyali baana bato. Mu kitundu ky'omwaka bali emyezi mitono nnyo tufunye emisango 41 okuva ku poliisi. Ate ng'abo be batono nnyo abasobodde okuloopa. Maria Ndagire nga yakulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku mbeera z'abantu e Mubende ategeezezza ng'obwavu n'obutasoma bwe biviiriddeko obutabanguko okweyongera. Bazadde era tetwenyigidde mu kusomesa baana ng'abawala tubafumbiza bufumbiza ne tubalagajjalira ne twesanga nga bayingira amaka nga bakyali baana bato. Ndagire era mwennyamivu olw'abasajja abasobya ku baana abato ne batuuka n'okubasiiga obulwadde. Abaami balowooza ky'abaana abo biba tebalina HIV tebalina siriimu y'ensonga lwaki bagendayo nga balowooza nti bajja kubeera nga beewaza obulwadde bwa siriimu naye ate mu ngeri endala kiba kitulugunya abaana. Ye District Card we Mubende Sheikh Abdul Nur twebaze obuzibu bunaabutadde ku ttamiiro okukozesa ebiragalalagala n'etteeka ly'obufumbo lyagambye nti lyetaaga okutereeza. Kyalo genda n'omuwasa n'omutwala mu maka omusibuze n'amusigula ekiva mu kkooti ne bamusalira fayini etalina kyekola mu ggwanga wadde kugula mugaati kubanga amateeka tuwulira simanyi siringi 6 oba 2. Charles Magola nga yaduumira poliisi y'e Mubende y'obuzibu abutadde ku bazadde okufumbiza abaana olw'okwagala ebyobugagga. Bazadde balekeraawo okukitwala nga ekyebyobusuubuzi oba ekyebya bizinesi nga bafumbiza abaana abato. Mu kugezaako okulwanyisa ebikolwa bino, ekitongole ky'embeera z'abantu e Mubende kitandiseewo kaweefube w'okugoba obwavu nga kyagazisa abakyala n'abaami mu maka okubaako ne bye bakola ebivaamu ensimbi.